Oliku Ugandan lifestyle. Weba ni nyoku bango tukubelila. Amanya nze waso imani olukubanga tukutusako bia ino kubango laba. Mulimu tiaje msinzi damu ina. Ogwafe mubuli embele ya unewe lao. Ogwafe kubela kwa kwa wiliza. As usual, tukwa tukutusako stories. Ngabuli jo. Uwe tukubela la. Njaga natandi kida kuku story. Yomuchara manikidua nga Barbie Itungo Kyagulanyi. Ngono yomuchara wa His Excellency Bobi Wine. Agambi wakuwa nti ya frumie kwanga elanga agali wakalaga na wale mkufana ni eleva disported kuna kuwe chilo echilo echamande echikezo na kuluwa lero Barbie Kyagulanyi nga alabika alikukisawe chentebe elanga agali wakagama te mchao ni ya frumie de mnyonyi ya company ya Qatar Airways nga ya frumie asolo kubanga olekera mu Amerika chiba chitengeza nti familia ya Bobi Wine waba wasigande wano mtuomie ka and that is Bobi Wine yenyini yabasigadde kubanga na kusomezi mukaga January abana babwe okuli Suubi Shalomu Sakone Somu ni Kampala nabala basitukiramu ne bolekera mu US era bagenda no yali basinga wa Shalomu kubo butogerera Babi ayolekete mu America agenda asisinkane family ye agenda asisinkane abana be asobola kubanga ate akwatagana nabo okusobola kubanga batusako obulamu obulungi abaliba kibaita parenthood oba motherhood like that asobola kubanga abalabidde n'okubatuusaako ebirala lwaki olw'ensonga ez'enjawulo at first family ya Babi ntengeza abaana bwe bafuluma ne bagenda mu America bigambo byali bingi nnyo naye oluvannyuma buli omu yawaba ajonye era buweni abona agamba nti abaana be baali bali matiga ng'esaawa nawe ayinza okutuusibwako obulabe still okuva lwetwava mbunkenke bw'okulonda lwetwava mu kulonda obunkenke tebuvangawo era ebintu bikyagenda maaso n'okubanga omuliro we guli mungi nnyo pressure badde y'amaanyi bano baba balina ku kumi nga bali mu nnyuma nga tebafuluma abweru ndowooza bafulumi abadde ayina ate okwolekera agenda labike nti alangika okuyambako ku baana n'okubanga basobola okubanga babeera baleme ku misinga nnyo abazadde gye bali ne Kampala ntegeddeko nti Babi agenda kusisinkana sister we abeere Texas mu America nga sister oyo ali mu gye lya America sija kuliba department of jali mu but she works from there era nga bagenda kuba wangala ne bana abantu okusobola okubanga ebintu ebikwasaganya Babi Wine yasigadde wane Kampala yeka n'asobola okubanga akikwasaganya bigambo biba bingi of course aba NRM propagandist holiday nga batandise okwogera era Babi kino Babi kiri emboozi ez'enjawulo nga zoogera kino kiri n'ekirala bagamba balese wadduse jjukira afulumidde mu kaseera ng'olunaku lw'enkya waliwo emboozi eziyitingana zemuwulira eza national shutdown ate bwafulumidde naye njogera okubajjukiza nti banaaba ebufuzi ebiseera ebisinga famire zaabwe tezibeera safe naddala abali ku ludda oluvuganya era ogenda okunoonyereza bannabufuzi ba wano nga basinga obungi famire zaabwe ze bawangaliraku eru ate naddala Bobi Wine nebindi ebigenda mu maaso awulira nga tali safe yalina akatono so oluusi mbasaasira ye n'asigala n'atoma n'ebintu bye ate famire nesobola okubanga ebiva ne Museveni nnyini bwe yalinga atukanya ageza kubanga abaana okujja mu ntebe abaana be tebabeeranga wano baasooka beera Nairobi ate baali bagende Sweden gye bawangaliranga besi gy'emyaka 20 gy'amaze ng'avuganya gavumenti omwana etabeeranko wano n'omukakyala nnyini tabeera olwo kati kale omukyala abaakola naye famire ya besi gy'onteegibwo so bwe gutwe guli ogendo kinoonyerezaako nga afadhali ya safety because anything can happen to them anytime ayitusaba kuma famire yonna mu lugumu so ng'ate bw'obeera obw'omu nga Bobi Wine osobola okwekuuma naye ate okubeera bobwena ate oprotectinge famire y'abantu 6 mu mbeera bwe tuwangalidde Kampala no bawamba abantu ekyenda kulo drones ekusibira n'ebirala olaba nga sometimes safety yabwe teriiwo so oluusi obasaasira n'obagawo wayi mugende mweyagala ate mweyongere ku biddako nze wasoma nyo mubulinnyo okubanga mutukubeera.